Malizo kuwata emmere. Nja kuba nga tugyoza. Tugyoza okusinziira paka nga tukudde. Salamu wakati. Akaweka ekiro nti emino miwanvu nnyo asobole okuba ng'erya mu ntamu bulungi. Okuteekamu amazzi nga gajibikka yonna ebunire. Oba olina olulagala nga lw'ogenda okubeera ng'obisaako, osobola okubeera ng'amazzi ogakomya nga tegasukka mmere, then oteekako n'obikisaako olulagala n'olyoka obikkako entamu endala. Naye akabika kiri nti sigenda kukozesa olulagala, ensonga lwaki amazzi ngasusizza emmere. Then mmale mbikkeko ekisaanikira, nteekeko nfumbi. So emmere etandise okutokota. Tugenda kubeera ng'amazzi gano tugakenenula. Eri ngange nkola ennyango y'okufumbamu akatogole ne tukwata enva zaffe ezasigaddewo ne tubeera nga tuziyiwamu. Mbeere nga nnyumunguzaamu mu ntamu. Akatogo konna kanyuma ssupu, so njagala ssupu abeere nga mangi. Tugenda kuleeta ebirungo byaffe byonna tubeere nga tubigattamu. Ne spices zange zonna nazo nembeera nga nazo nzigattamu. Sigenda kukozesa butto kuba olwedda emmere ennyama olwedda erina amasavu ate olwedda nabadde nagifumbyeko, so yabadde nsiike. Sigenda kubeera nga nkozesa butto. Era osobola okubeera ng'oteekamu oba n'otinoosuulamuko ejjiiko y'omuzigo n'obikkako kati n'ogireka ku muliro ntadde ku medium heat. Ngattamu green pepper at this stage. Gracias.